Bankube Rwanda-Kibooko 36. Alala. Omugenzi tofa gwe nali onvuga naye speed. Rwanda basi. Bamukuba 54. Pamiti yange najifuna 1998. Pamiti. Naye nga nsoso okuvugako emyaka 3 eyeyeyeyo nga sinaba kufuna ki pamiti. Kiwanuka yani muna Uganda bwaba ayagala okumanya okwongera okumanya ekyo mwami Hannington-PRT2 yani Hannington-PRT2 nze yenze Kiwanuka omusajja atatya omusajja ayogera amazima omusajja eyazaalibwa mu Kampala wano naye esoboleka nsooka okubuulira obutaka bwaffe Mengo awali olubiri lwa Ssaabasajja awo Banvubu lwali lusozi lwa Banvubu Mengo era nga tuziikwawo ng'ogenda Munyonyo Esalaama Road olaba ebyo ebijja ebiri awo esebo ffe bwe tukiziikwa kyokka jjajja azaala taata bawe bwe yafa enajja afuna amutwalako eyo ekyaggwe Erugala n'agenda abeerako eyo bataata ne bajja bagenda okulaba ennyabwe taata n'agenda agulayo kibanja lweza awo Mubanda oyita gaba wano Mulyato oba oyita ki Mukono kaakati wali n'ojjootuuka naye nga enebwe tuba tufudde kaakati twavaayo ffenna tuli eno kuba taata yafa obutaka bwafaawo bwe tuki eziikwa ewaliwo acres 7 ewano mukyamumula eddaalo ebagayita Malaalo naye eddaalo eryasookawo enebwogenda kaakati kuliko 108. Kaakati faawo tumanyi kyekyalo kyaffe naye olw'okuba etteeka eryayita nti nno mu kibuga tebajja kuziikamu saawa eno twagula ennamasumbi oyita eggayaaza etusobole okweteekateeka nti singa ebagaanira ddala okuziika kale tuziike ki wali kati kusoma kwange nasomera mu Agure Memorial School Kayanja awaawo awali kati eryo somero awali awo gundi olaba awali Kayanja ali Kayanja Kayanja kaka obaka Kayanja wali kyokka wano ekyengulu wano awali esomerani St. Lawrence kaakati awo Agure Primary we yali kaakati bannange be nasoma nabo nomala nogenda kwa Agure Memorial saagenda kwa Agure eyo saagenda kaakati Kirumiro omugagga Ebagure omulaba ebaali basula awo ennenyina kati naye we yasomera Primary kuki Agure nga ye andi wansiko ebibiina ebibiri ng'atenze emuliko ki ewaggulu kati ye bwe yavaawo n'agenda Agure senior atenze bwe navaawo nagenda najja Nankumbi Yanga Christian School kuba 7th day kuba twali tusulaawo enajja Nankumbi we twakulira byonna we twasomera ebyonna enajja Nankumbi awo kaakati nenjija nvaamu nga fees zibuze oluvaamu mu kibiina senior 2 senior 2 obwongo bwange bwali tebunabakubibwako nnyo magezi g'abantu ebalala tekwali nfuufu sebo enjagala nkubuulire abamu kumu abasomye ennyo emuleka abalala ne babalowooleza bwe gamba ekintu ngamba kozi polofesani eyakiri saakinga kozi wano kyayogerwa ani ebyange
tekuliko bya profesa ani byange ogeza nateekawo ekintu ekitabangawo baaji ezo oziraba yenze naziteekesaawo wano Uganda pamiti ey'okubiri poliisi traffic checkpoint eyinti ku kkubo kirowoozo kyange nenjija ntuula neŋŋamba obubenje buno kendeera poliisi erina okuwandiikanga baasi ereme kola litaani weebali kuki kyange ng'omuntu boda zino zolaba enamba yo maaso yange nga omuntu neŋŋamba nedda lwaki obwongo bwange tebwaji sijja ekyo kukikozesa ekigambo obwongo bwange tebwesigamye nnyo ku muntu mulala kundowooleza nze ntuula neŋŋamba omanyi ssebo mukuki soma kwange okutono enasomayo kamu omusajja yagamba nga batusomesa nti nti ebagamba nti what others can why can't I yes neŋŋamba oba eriyo abaayiiya byonna bino byetulaba nga waliwo eyakitandika kiwanuka nze kiki kyemba ntandika nenzija nzira ku luyimba bannange mwena emusaabire Kisekasebo omuki genzi vice president yes nsaba ozengako pulogulaamu ze abantu bajjanga azaagala yabeeranga buli we yagendanga nga yakulembeza oluyimba lw'abaana b'ebuddo mu nsi muno okozeemu ki kuba enkyo givaamu era gw'ojjukirwako ki senga oba ovuddewo abange kaakati leka nkomaawo neŋŋamba Kiwanuka mu nsi munnange omunanaagize bw'ayimba tananaagira era mbawulira abayimbi agamba bananaagivu bulungi naye mu kuyimba tonanaagira Katonda alina obweyakola ekyo ekintu neŋŋamba Kiwanuka nkoze eki mu nsi abantu kye balinzijukirako bifaananyo biteeka mu baasi edriver nga avuga kifaananyi kiri mu basaabaze kirowoozo kyange ng'omuntu driving license zino okuva mu driving permit okudda mu driving license ebbaluwa nagiwandiika 2013 mu ministry mweri kopi inji erina tuseewo driving license tuve mu driving ki permit kati mmwe bwe mulaba bino ebizze nga mugamba be babiteesewo sebo nkubuulira ekintu ekirala gwe atulaba saagala weenyoome nze ntuula neŋŋamba ekintu kino ŋŋenda kyogerera paka kuva dda nadda IOV nga be bakyekinga ki emmotoka bweggwako license kugenda wa IOV natuula nenjija nkyogerere ebbanga paka Honorable Byandaki Ndaala obwe yatuma abantu ebanoonye private company ne bagenda banoonya SGS nakijja ku police reasons zange kyokka kati njagala poliisi kiddeyo njagala poliisi yeba edda mu SGS byonna bye yazimba ngenda kwogera olala ompitanga ku nsonga eyo kaakati ekirala bannange bingi tebijja kuggwaayo naye kiki nga muntu akola ebyo alina diguli alina PhD wa senior 2 kale kaakati mbagamba ekintu ekyo njagala mulabe temunyooma ng'omuntu nti teyasoma talina kya omanyi naye aba ye ng'alina ki obumanyirivu ekirala ssebo katono nnyo driving permit enkadde zaalinanga kiraasi 6
nenjija nsaba nenkyogerera pamiti nezidda mu 12 nze atakisoma nnyo kyokka kaakati baagala zizzaayo mu muki emukaaga ekikyamu era kino honna elebo eminisita Katumba kijjeeyo kiddeyo eri mu kiraasi 12 ebino mu combination biveewo byebye byasooka bitya kiraasi nga yeeki eyeevuga abantu edulayiva atwala dudu y'abantu 7 ne bamuwa kiraasi emu eyeevuga 7 eyeevuga 14 eyeevuga 3 yeevuga 5 yeevuga 10 obubenje ne buba bungi nnyo kaakati obwetwaza mu 12 kamunye kiraasi yaayo kosita baasi yaayo kiraasi yaayo baasi kiraasi yaayo obubenje bwakendeera sebo mukulu Katumba minisita ekintu ekyo kive mu combination kiddeyo omuntu abeere nga alina ki experience. Omuntu yandiyagadde okwongera okumanya emyaka ebintu ebyo byonna byoyogera ozaalibwa mwaka ki kubanga otubuulidde okusomako naye ozaalibwa mwaka ki? Nazaalibwa nga 1 Desemba 1959 mu ddwaliro Ensambya wano. So emyaka tuwala emeka kati? Kaakati awo gwe olwagundi etayimu kuba mugwawo olabe emyaka gye nina 1959 1 December. So njagala twogere emirimu gy'okoze okutwaliza wamu gwe okyozaalibwa experience yo mu mirimu ki gy'osobodde oba oli ayinza okubuuza nti bw'omaliriza senior 2 eyo gy'otugambye mulimu ki gw'otandika okukola? Ebale nnyo ssebo. Taata yali akola mu UTC Uganda Transport Company nga makanika. Okusoma bwena evaamu yansabira mu UTC mbeere nga boyispana. Boyispana ye muntu ayiga okanika atuulaawo emakanika nga amugamba mpa 19 mpa 13 siba wano mpa toko supana kwegamba boyi supana boyi mpereza kakati bwentyo bwe natandika mu baasi omulimu ogwo nga kuwa sente meka batuwanga sente ssebo kakati nange njogeranga owedda omusaala nga bampa siringi 350 Mwabo babisatu nusu 5 nusu meka 350 nga sente nyingi 350 nzijukira ezekiseera kino zandibaddenga meka obutamanya ne 350 kakati eno leka nno nkubuulire 350 omusaala gwange ogusooka enagamba sigenda kulyako ekintu kye nasooka okugula mu bulamu bwange binika etali ya masanyalaze nga ye egendamu tampeko 12 nenjijangula paasi y'amasanyalaze kwezo sente nenjijangula seeti ya sefuliya anti olwo ntandika okwezimba seeti ya sefuliya kakati nenjijansi nagulako piro kuba nali sirina piro ku buliri nengulako piro nasigazaawo siringi 120 ku 350 kakati njagala naawe olabe gezesa kati kiseera kino ebintu ebyo byegambye teyali ki
ya masanyalaze paasi ye yali ya masanyalaze era paasi ennungi kati sebo sente zaayo sinti kaakati gwe ebyo byonna ebigategate olabe kaakati otandikira ku spana boy spana boy spana of course buli ayiga okanika atandikira kuki boy spana kaakati oli akuyigeeriza ebwawulira nti nakooye ng'agamba leeta eyo elifuti pampu ng'omuwa leeta eyo egundi eshafuta ng'omuwa nga naawe omanya kaakati bw'atuuka okusiba ng'agamba jangu osibe neki tooko ringi ng'osiba paka lwegira toko ng'omanya nti eki enywedde ng'ozayo kurukuru toko kaakati n'enjija njigokanika bwe njigokanika olwo mbuuza emwaka ki 76 kati awo dwe ŋŋenda mu UTC kaakati 78 awo kati kuba tuli muki eggalaji bagamba amagye olugalaji ya government UTC ya government kati nzija ntyo okuvuga emugalaji emanya okuvuga vugamu kati Amini agenda okulumba TZ biri bye nasoose okugamba edriver abasajja abakulu nga batya n'abalala amagye ebakutwala ate emotoka efa kaakati olwo ŋŋenda ngaki makanika edriver batya nkwatakwatamu awo nze tukubye TZ paka kyaka kaakati ekyuma kya sukaali kyonna ekya TZ Amini n'akipangulula eyalagira bakipangulule edekidda wano era badage magye anti bano batidde kaakati njagala omanye gavumenti tennaba kumpa kuvuga sinnaba kufuna pamiti kaakati ono gwe tugenze naye nga nze ninga omakanika yenna atidde empale ezikubaganye nvuga eyo gavumenti nga temanyi nti nvuga enagambye pamiti enjifuna 8 kyokka wali emomo 8 eyo kaakati eyo tuvaayo tujja TZ etuuse ekubye Uganda TZ enyize Amini yakuba TZ n'agamba Uganda ekoma Kagera omugga yes eyagamba naye abazungu bano bakopki kola nsobi Uganda erina kuyita ku mugga Kagera n'agamba waneeno mulaba Kenya mugga TZ egulina kuba mugga eyo Uganda kitundu kyaffe Amini nakuba kaakati yali nga ayagala eggwanga n'odigeza kaakati olw'okuba ebiseera ebyo pulezidenti Museveni yali eyo Amini ogenda okuba wali pulezidenti Museveni ng'olwo emuyekera ng'ali TZ gyava najja ne bakuba mbalala wawawa awo umubona nkole awo Amini n'agamba bano bajoga leka ngende mbakubireyo kaakati ensobi okusooka teyali yono kati ono yali yeetaasa lwaki bamulumba kaakati olwo Enyerere najja nyiga bwanyiga kati bano bonna bakola ebyo ki ebatuula Moshi kuba bwe bajja wano 79 bonna bajja nga bagamba Moshi spirit kuba bwali obubinja bungi ye ngombo bubinja bungi ne bwegattira ki
Moshi tulumba Uganda ne bajja balumba Uganda okuteesa kwabwe kwaggwa bulungi eyitaawo bizaawo Museveni agambye obote bwobbo obululu ngenda mu nsiko dinda kanti ebyange anti nzija anti byange kubuulira najja nankumbi awo buli kimu nga nkyenyigira mu ndi muvubuka nnyo kaakati pulezidenti waffe bwe yayogera bw'atyo Kofere Katulabe saawa eyo nga Minister of Defense kati ekintu ekisinga okunnyumira weewano we tuli awo ku National Theatre Muzeeyi Kaguta we yava ogenda mu nsiko njogera byange nze saanyumizibwa nako naliwo awo nga wendi Pulezidenti Museveni nga ayise bidandisali ne baddawo mu lujja lwa National Theatre ne boogera nga alina obwana obumwetoolodde ebbuwera 30 oyo tojooko najja sindika kazinga landu elova okuliki emashini ganizi nkubuki ebuulira ebyange kati tuli awo ne batuzingirizaamu ne Museveni nga zijja nga wano ewezi eyita zaali 7 emu ebanga eri wali emu wali zizze kwataani Museveni eyayogera n'ebidandisali bwe bamala eyali tatya nga buno obwana bwonna buli bwe buti kaakati bano abajja kwata batya kati bwe yasimbula bwati n'agenda eyayita ku eyo erawundi ya kisaabuwe mpola mu sipiidi nnya mpola heavily guarded kati nga ziriwa zadduka emisinde zatya nga bamutya zatya era nze ebyange ngamba teyagenda mu nsiko n'abantu 27 enaliwo bagaadi be baali ebasukka mwaga 3 saanyumizibwa enayaki umanyi bw'obanga oyagala genda obuuze ebidandisali avaawo agenda Katwe nga bakuba amawulire ege bayita taifa empya sapoba aba atuuka mu kalitunsi kaakati bano ebe batumye okukwata Museveni ne bakwata bidandisali n'agenda eruzira oli ono yagenze mu nsiko ono yagenze eki mukomera kirungi ebidandisali akyaliwo genda obuuze Museveni yavaawa bava bonna wano kati nze ndaba kati olwo tutandika obulamu bwange tutandika muzeeyi waffe agambye mujje mutuyambeko tununule eggwanga muvubuka awo nga ndi emuvubuka nnyo kaakati yeffe twali kulootinganga obote ateeseewo kafyu bw'assaawo kafyu obote aweze abantu 3 nga temulina kuba 3 nga tewali bwe muyinza kuwandiika nga muliki 2 egurupu kaakati ewalingawo connections taata enagamba baana bange saagala mugende mu nsiko mubeere wano kyokka ffe emitima nga gyagala kakodyo kaali katya nga tuli awo najja na nkumbi abajja nga batugamba ti obote ganya abantu okubeera 3 nti kati okuwandiika kibuye mu katale oyinza okugaana abantu ku gundi mudaala abawere 10 munnange katale ng'oli agamba genda awandiika kakiiti genda ku mudaala gw'ennyaanya ng'ogenda ku mudaala gw'ennyaanya
osabe ennyaanya faagi. Kaakati bw'osaba faagi omutunuulire maaso ye password amanya nti ono agenda eri. Kaakati bw'ojja oli ki emuvubuka agula faagi. Ebakazi baba bazeeyizeeyi. Mubuka ayagala kugula bintu biri kilaasi. Kaakati agamba njagala faagi ono nga naawe omutunuulira ng'agamba nti ye kale nga agamba naye nti genda ku mudaala gw'ennyama mugambe nti ova ku nnyaanya. Kati nga ogenda ku mudaala gw'ennyama password evudde ku nnyaanya ezze ku mudaala gw'ennyama. Password nvudde ku nnyaanya. Tolina kyoyogera kirala. Kati ye naye ng'akusindika ki awalala. Ng'ate eriyo n'ababa ebakutunuulira abalala b'otamanyi. Bwe kityo abantu ne bajja bagenda mu nsiko nakikolako nze. Kyokka muzeeyi yatugana kulikurutinga bannange. Kubanga nali nkulidde mu kibuga nsiko njitya byonna ebyo naye nga nali njagala nnyo nga gwagala. Kaakati ne tujja ne tuteekawo ekintu kyaffe enange ngamba kuba na participatinga. Y'ensonga lwaki emuzeeyi yakuba oluyimbe eyo ki emunsiko nti yiko kazi nzuri tuliyofanya na wananchi wenyewe, tulimupiga adui tukamufukuza Uganda. Yiko kazi nzuri tuliyofanya na wananchi. Eriyo omulimu omulungi gwe twakola ne bannansi. Okulwana tekwali kwa majje gokka, tekwali kwa abayeekera bokka, bannansi beeta obamu. So okutwaliza wamu Hannington, gwe omala okusoma kwo ogenda obeera spana boy, wuuyo ntalo zizze, wenyize mu process y'entalo, bwe tuva mu ntalo. Bwe twava mu ntalo bwe twava mu ntalo ne tujja tubaawo bulungi nga tuteeredde n'enjija nvuga. Nenvuga kaakati nenva omuyutisi n'enjija nvuga loole ya tinyefunza nga eriko nti nkoma farm. N'enjija muvugira nga sulaawo kololo. Nenvuga kaakati nga enkoma esemba obule yeriki efaamu. Kati mba ndi awo simba awali ki takisi paaka empya nga loole weziki simba. Nga abasajja bajja nga bagamba olwo nno nga bagamba twagala loole zino zitwale ebijjanjalo Kasese sente meka 2,000 nti ye kale kwatako 10,000 genda okole service funayo banno bo be bagamba kuba nali mwogezi mulungi funayo banno konze ba meka 15 bonna bakole ki service saawa 4 nga mbafuna nkwata sente mbawa Kasese 2,200 loole kuva eno. Munnange ogenda okutuuka awo tulinda abasajja tebajja bajja sawa. Mwaka gwali olwo 93. Kaakati awo nga bagamba nga guggwako awo nga bajja bagamba naye kaakati emumanyi nti tugenda kolaki tugenda ku twala bijjanjalo tutwala ebijjanjalo bajja saawa 9
saawa 9 ezo nga ebatugamba tugende tutwale ebintu nga tutwala abantu tetwamanya bulungi abantu gaali majje ate nga bagambye bijanjalo kifo kya bijanjalo mwatwala abantu kati nga tusirika bonna abasinga obungi tulina we twabatwala abasinga obungi baali bakabira emu kakati 9 atuuka ebadda Kiwanuka tuweeyo emotoka nti kale nga mbawa tutwala kati ate abantu era bijanjalo konze naye bijanjalo ebyaluli ebaseka busese service tukoze ebwe tutyo ne batutwala saawa 9 buli dole ne bagitwala ewaayo elwaggulu kati nze bantwala nsambya wano mu kwota wano ensambya wano nga tupakinga awo kakati okupakinga awo ziba ziwera saawa emu mu nyumba ne muvaamu abantu nga bali mu uniform naye nga obadde toyinza kumanya nti nno mulimu abantu ne bajja ne balinnya loole tewali ayogera tewali akola ki ne basirika kakati yatupangisiza mulala kakati ono atutte ki command mulala enagamba muvuge mungoberere ne tugoberera Land Rover paka wano lubiri wano erubaga ne tujja tusanga emotoka nga zo ezisimbye beziolwo saawa 4 ekiro temuva mu mamotoka gamu ne tujja tubeerawo ziba ziwera saawa 6 emusimbule teri kuyisa muno ne tujja tutuuka Busega tusanze endala eziri ewali eri ezitunudde kikyengera tuli awo tulinda paka saawa 9 twali ffe tetumanyi biriwo mpozi tulinda abava ku Mityana Road nga ki ebaludde kati mwangwe ne tudduka emisinde tutuuka Mbalala baali baagala okuyita Mbalala obudde nga bukyali tutuuka Mbalala saawa 1 ku makya naye konvoyi nga nene tumanyi tugenda Kasese tutuuka awo Mbalala ebatuwa mafuta amalala emujuze olwo kuliko abasomaali tuleera emala okunywa ebagamba mugende maaso wali Kabaale Road basomaali ne bajja bagaana ne bagamba mwatugambye Kasese ebijanjalo ebinonedda kati olwokuba nali watinyefunza nga loole jenvuga yatinyefunza nenjija ngamba Fred Lwejema nti bwe baba baganye kuba twali tumanyiganye wane wafande tinyefunza wafande tinyefunza tinyefunza yali sisio Chief Combat and Operations kati abo bonna nga bajja kati nabo nga batumanyi ngendo okulaba afande Fred azze ngagamba kakati tugenda kola tutya yali ayogera mpola ene mugamba afande ebagamba nti jesa apana sindwa ebaveeko ebalinye zino zonna ezaffe ko ye banji koza emugamba jesa apana ki sindwa ebalinye ne balinya ne bazivaako eziri zinywedde ki amafuta eziganye simanyi ejetulaga kati ataawo enawulira bulungi kubanga afande mumanye bulungi naye amanyi olwo tugende emusudulu moja tutuuka Ntungamu mwangwe tugende enkuba etonye tuwese Emiramahiru tugenda enkuba etonye enkuba bwe yatonya abasajja kakati mu bufunze ne bajja batusibako enjegere mu maaso ng'eri yetu esika tewali musirikale alina mundu tewali bonna betutise babateeka mu njegere mwenna emotoka ne basika emotoka zireme kuseerera kakati
nze emotoka gyenvuga ya civilian ya afande Tinyeki Funza tugenda okulaba order emoja emoyimirire musajja gundi ndaba nerinnya ndyerabidde bambi eyali muna Rwanda iyafuuwa bino ebigala ebibeera mu gundi firimu amagye gonna ne gava ku loole kwekyo kyeyaki fuuwa bonna ne basitama wansi kati olwasitama ewansi kyava ki abagamba ebibye ajja ng'agira kati ffenna tuli muki mu mmotoka munda ne bagenda ku mmotoka ya rehabilitation ezino ezaabeeranga muki emuwakusi eyali nsibe tundu obaali ne bawa ebyuma namwe muli emigemera wala tulaba okuvaawo misinde ne bajja bagenda ffe tuli awo olwo mutuusewa mirama olaba ekkubo oba eno ligenda kikagati nga emidama hiiru ogenze eboda walinga mugi elaba eya Rwanda natandise ddofuna waje mwali mudda nga mugiraba nkubuulira bulamu bwange kaakati tanibo yaŋŋamba ntiddemu nti bantu bano bandiba nti nno badde awaabwe kunze batya naawe ko ye ggwe ssebo olaba wali ti ye waabwe ebagenda kola ki nga bangi konze essasi erisooka ndijjukira teryali ssasi lya mmundu lyalinga alapigi oba antitanka guluki nedi kyavuga nnyo olwo ffe batulese eno ne bajja bagenda tusiriikiridde dakiika nga 25 nga badduka bagenda ffe tuli wano ekigundi ekyo kyavuga kati tugenda okubira kati waayita saawa ng'emu eba tugamba musonge maaso nze ngamba sidina bye ninako naleese bantu baweddeko ate kaakati eba tugamba genda wa kyokka nga ki konvoyi tulina genda tugenda okutuuka Mirama wali ku boda omuliro ng'ekiri awo ne ngamba kati ate bino yekase so mwavuga abagenda okuwamba Rwanda obulamu bwange mu bufunze kaakati tuyingirako wali kunaanaagira nkwagala kati ngenda okulaba emukulu Fred nga azze bwe yajja nga jaddo balinga bagenze eyo kaakati nga nvaayo nga mogamba afande Tinyefunza yaŋŋambye enkya nina kuba ku faamu tamanyi nti ndi eno namugambye ŋŋenda Kaseese kutwala bijanjalo kaakati ate naleese bantu ate tekuli mbadde nsaba nzireyo yolinako ki nti ate wali kale genda ddayo iye bakuwadde sente kaakati mbeera ŋŋenda agamba nti bampadde n'enjija nanaagira kati emukunanaagira ansaasira agamba gundi we emuwe emitwalo 2 kaakati bansasula emirundi emeka kunanaagira ne kumpeesa sente endala saamugamba nti bampa nakyuka bukyusi nenvuga neŋŋamba bino bwe biti bwe biri enadduka emisinde neŋŋamba wagenda ku front line olabira ddala ekintu nga simanyi tekyali kyange tekwali kwagala nali mbibwa kaakati ekintu nekiba bwe kityo so lwe lutalo olwo olutuusa President Kagame mu buyinza yes lwedwo mu bufunze kale
ebirala sijja byogera nnyo naye manya Kagame yali bweru ng'asoma naye lwedwo olumutuusa. So okwo kwekola kwo okutwalizawo kati eyo gyenvuddewo kyali gyenvudde mbuuza ebirala nkyayagala wano nga muvudde mu ntalo ezo nga tuvudde mu ntalo kaakati olwo okubifunzafunza olwo baasi nzidduseemu nzize muki omuloole ezo muloole kati ate tayimu etuuka nva muloole nzirayo mu baasi ate nate kaakati nzira mu baasi nga dulayiva nvudde mu UTC nga makanika nzize eno nfunye experience emuki emugundi ki mu elolo kuvuga kati nzira mu baasi nga ki odulayiva kati awo ntandika okuvuga kati yetuleyiningi gyegambye omusajja avuze loole omusajja akoze byonna ebyo kyokka ebagambye UTC oba ogivugira mu bbanga oba kuleerwe emmotoka ng'ogivugira ku kikuleerwe oba mu bbanga oba ku mazzi tumala kuzaamu emyezi emeka esatu tuleyiningi konze bano tebali siriyasi ebatuza mu kituleyiningi myezi esatu paasi out yali ya kalaamu eyo kalaamu bw'ogiteekayo half a feet n'ogiteeka ku mupiira gw'ema obega kasitoyita n'otagi erinnya nga ki oyise ku katunumba bwe kati kaakati UTC bampa n'enjijanvuga kawempe gaba kawempe mukono kumala mwaka naye loole nga mbadde ngenda mbalala ngenda eyo byonna byegambye kyokka UTC nga teekuwa lwaki olina okuuma obulamu bwaki bw'abantu ebitaliiwo kaakati binnuma nange birina okubaawo omuntu bamuwadde kati kiraasi olumuwa baasi misinde kisolo misinde Sudaani kikyamu nnyo misinde soroti kikyamu kaakati bwentyo ngamba omu UTC tayimu ng'etuuka nga nga ki UTC evaawo UTC okuvaawo ne tudda mu zino ez'abaddugavu baayitanga baasi z'abaki Obaganda nenjija ngenda waneeno ewa atunda benzi ewava muno kawa ne batusomesa sitaya ndowoozo zijjukira sitaya ne bazitusomesa omwezi omulaki emulamba emusajja yali wa Ausituleria naye oyo ng'akusomesa n'ogamba nti kweri bannange nasomesebwa baasi kaakati nenvaayo nenzija tudda mu z'abaddugavu ezo z'abaddugavu nga bo tobanyumiza jangu ovuge teri tuleyiningi teriki paka nenja ngamba bannange tukole ekibiina ekigatta abavuzi ba baasi ne tukikola ekibiina ne tufuna certificate 906 kaakati paka 10,000 bannange nejjeebaayo akulembera kaakati nenjijanzira omukuvuga baasi kati olwo nzize omukuvuga baasi olwo nvuga natandikira muki Scandinavia yenze munna UA yasooka okuvuga Scandinavia baasi eno erimu toilet munda nga tuva wano naye Nairobi Dar es Salaam kaakati eyo gyenda ubira Modern Coast enavugako ekigali nenvaayo nenjija nvuga Scandinavia njivuga ku mulembe gwa Kibaki Kenya nga basibyeyo yonna okulonda kutabuse ensi etabuse
kati wano ne bampita olwonga Scandinavia yani zani zabana Uganda zabana Kenya ebati ezedi oba Tanzania kati tewali avuga basi genda Kenya bana Kenya Kibaki olwo yakalya olutalo edubadde Kenya nze enenvuga omanyi munnayu tatya ye basi eyasooka mu gavumenti ye Kenya okuva mu nsendala okuyingirawo nga nvuga bwenti nga bagikuba amayinja polisi ngejjawo ebiyinja mukubo nga nvuga mu nsi etali eyange paka nga bagikubira kyata anti bino gavumenti ya Kibaki ebine byaliyo kulwana gana nga bocha tulera boche motoka zonna nengenda nentuuka bulungi nenzirayo nebiteelera emunayu tatya lwaki omusajja ananagira tatya abali na courage abali naki courage kakati olwo mu bufuki funze ndabye modern coast nga nungi nnyo e Kenya ezo ngenda njogera eneki manager agamba omugagga tutandike ki Uganda ani ki agambye bantwala ntula eneki emugagga tubala agambye nti kale kati yatuma muntu ne bajja banoonya eyamugamba genda onoonye ku luguudo kulyakamba kakati kwe kujja ne banoonya ku ki Wellington bangamba jangu basi zino ezigenda kutandika ki Uganda yegwe watu tuki egamba kakati nenjijanzira mu ki modern coast kati modern coast ndyawo nayo nenjivamu kakati nzira mu modern coast kati yawo 210 banange ebagamba atukulira chairman akulira Drivers Association ekibiina akise komawo nembagamba nino mulimu kwange komawo konze nti konze kale emupangise eki office mumpenga ki allowance kubandi ku mulimu kobo nti kale ne babikola ebyonna nenjijanzira muki eno nga nkola mugundi modern nga ate ndi chair waabwe kakati omulimu nga munene nina okubeera mu office ate nina okuvuga bwe nvuga office ebeera nsibe kati nsaba bakama ebange mbadde nsaba mbeere wano bangamba salawo kimu bw'obanga ogenda mu kibiina kyo ekibiina n'omuddimu gwaffe esalawo nenjija nsalawo ki kibiina nenzira mu kiki kibiina nenja ntambuza ekibiina zezo zonna ebbaluwa z'obuudira mpandiika kati byonna baasi kugwa kwebaka ng'ovuga kukoowa litaani pamit byonna ebyo mbyogera mu minisitule nga mmanye ekintu kyenjogerako mbitegeera kakati dumu nva naye erobbi mu modern coast sawa 2 kiro ntuuke wano sawa emu ku macha sawa 9 nzireyo mbeera mpummudde ntuuka mu kkubo tulera nga yagudde esibye kkubo kakati nga insurance erina kusooka kujja kuba ebifaananyi kiro basi eno teri tulina kudda mabega tuyite mu byalo tusale tujje tutuuke tudda emabega mu Kenya tuyita mu byalo okutuuka wano natuukawo sawa 9 n'eddakiika 10 basi ng'erina kusimbula 9 bangamba bugambi tewali kyakola ebasaabaze twamazedda abasaabaze balabanga yenze ntuuse tebabuuza balaba nga yenze nze nzirayo tebabuuza nako nti omusajja avaayo yagenda otutwala sawa 9 obadde ovuga basi ate otuuse olina okuddayo kakati Kenya ziri emayiro
496 Kampala Nairobi litani ze navuga eri munda mu kyalo sibala ng'olina okuvuga emailo 10 tewe ebaseeko kaakati ntuuka wano abantu ebatuula nzirayo byali biseera bya kuliisimansi piiki season nvuga ntuuka mu Kenya Uganda sebaka ntuuka mu Kenya ekiro otulo tujja emirundi 7 basi ng'eva ku kkubo abantu tojja ebagamba nti nno bannange emuleke mpakinge nebageko okusooka olwo omwomu yensonga lwaki egambye president ampe oba presidential advisor yensonga lwaki mu transport lwaki nakuba emeza nengamba tufa tubeere baddu livers babiri ekintu kyembagamba nti manyi ekintu kitutuukako nojovuga kilometers 2 webase naye nga bano bonna bootwala nabo bebase kisoboka kibaawo nnyo genda obuuza abalala nga webase omuzungu kyayita sleeping awake noyita awantu nojogamba munno nojomuyita jangu nti kaakati ogeza tugenda mukono tuyise Nakawa nenjija nkuyita nga ndi Banda negamba mukulu Kisubi nti bwe tutuuka Nakawa nti nja kupaakinga kaawo ku gundi stage kati weefuula akebera emipiira nebakemukko kato ka otono noŋŋamba twayiseewo nze nvuga nejja nkuyita kitegeeza obadde weebase mbadde neebase omuzungu kyayita sleeping awake kibaawo nnyo ne mubamaayika naki enedoole nnyo kati nze neŋŋamba nti bino abali mu ofiisi tebabitegeera bino bituuka kufa abatambula nennemerako nembagamba baddu live babe babiri etteeka ne liyita twava eri okuteesa babiri ebuli baasi okutuuka eno etteeka erigenda okujja nga kuliko nti aba interstate bokka be balina okuba ababiri neŋŋamba bino biki interstate nva wano nenja ŋŋenda e Bukoba wampi okuva wano okutuuka Ekisolo Kampala Kisolo wala okusinga Kampala Bukoba kuva wano okutuuka Arua Yumbe nvudde Kampala Arua Koboko Yumbe nsinga omuntu asaze ensalo neŋŋamba bano abantu abasoma interstate kyokka neŋŋamba bannange ebiseera ebimu ebizibu biba mu kkubo ekibuuzo kikino bwe mba nina siriimu wange bwe mba nina sukaali bwe mba nina pressure ndi omu nvuga nina okumira eddagala nkole ntya nemo okumira mbuno semanyi ntwalamwe nange obulamu bwange mbwagala ŋŋenda kumira eddagala lijja kuŋŋe kuki ŋŋenda ku bwongo ezo challenges yes somozebwa tulina okubeera aba nenkuba ku mmeeza neŋŋamba babe babiri byebimu ku bintu byendeese mu ggwanga driver babiri kyokka ne bakisaalako ne bagamba Interji Estate kyokka era nkyaga nze ŋŋamba ne Kampala Kasese Kampala Soloti Kampala wa basi bweba esukka mu emayiro 5 edriver babeere babiri so okutwaliza wamu emirimu gyo gibadde mu kuvuga kuvuga bwe togenzeeko walala motoka kusomozebwa ki okusingidde ddala kwenza okwogerako mu mulimu gwo guno osanze gwe kwensanze okusomooza beba okuddira abantu abatamanyi industry ne babateekawo okulembera industry
kwekwo okusoomoza okwo kutya bwe njogera bwe ntyo kiki ekirina okuki ebaawo ne baddira ba engineers ne bajja babagamba mukole ekkubo highway eritwala emmotoka kati ye n'abala ebibye n'agamba leka tukole kano abala saizi ya kamotoka ke katono ne yeerabira nti eriyo baasi tuleera ebigazi kaakati ne bajja bakola enguudo enfunda okwo kusoomooza kw'amaanyi kutya bwe nfuna akabenje poliisi etwala nze mu kooti eweesa nze fayini oyinza okuwa fayini ya miliyoni 3 ku pepa ne bajjako zeremu kisoomoozo gyendi 3 omusango bw'ogusinga bagamba genda ojjeyo sente zo eziri ku lupapula zojjayo ng'ate wawaaki obukadde 3 kati okwo kusoomooza kwaki kuli mu badolayiva bangi kikyamu ekirala kusoomooza okuliwo hampusi kusoomooza nnyo gyendi bwe tuba tusoomesebwa ab'emipiira bagamba bwe bati togeeza kuweta mmotoka gimalayo nga tetambula omupiira oguyimiridde bwe guti kati owete gugire bwe guti kano koolaba kungulu ne munda kituuse gujja kwabika ng'ovuga ebagambe taya basti ogambe nti omupiira emipiira minafu ebaleeta feeke yeggwe osala emotoka nga tetambula ekirala okusoomoozebwa omupiira ogwo ab'emipiira abatunda ebagamba togeza kulinnya kaabu yeki pavement mu lulimi oluvuzi ebagiyita kaabu kyokka abantu bamanyira kigambo pavement togeza kulinyisa mupiira gwo pavement ebwe guzimba guti akabuto ng'olinya mu sipiidi 1 giya namba emu ofosinga oti omupiira kulinya ki pavement omupiira ogwo bwe guzimba bwe gutwa kati wano we bagunyize ewaya munda ezikutuka kati ngulinye ntya pavement ngirinye ntya emotoka erinya pavement manya tebagikolerawo kupaakingawo waliwo abantu wetupakinga genda okuyitawo ngaka pavement kaliko olaba ng'oba oli yazimba awantu wopaakinga ogenda opaakinga ninga weesimye amenya tteeka nga weesimye kyonoona omupiira ogusse munda kati ekisoomooza ekisingira ddala muli enyiiga ye minisitule n'eryoka eddira pavements n'ezisaza ekkubo n'eryoka ereeta olulimi lwe tutategeera olugulu oluzungu ne bagamba kaakati ezino pavement ezesala ekkubo tuzituume hampusi kati ate kana akagulumu akalala eno ebbali kayitibwe pavement embadde bonna bugulumu hampu eba ya labba yange zentera okulaba ebweru mu makubo gebweru na wano kwa Amerika n'embasa ensambya weziri hampu eba ya labba omupiira gwa labba hampu ya labba labba ne labba ba Luganda bakwatagana labba ne siminti nga munda mulimu agatayi eyimbwa ntana okwo kusoomozebwa kwaki emanyi nnyo
community egenda neegamba banange wano ba driver bavuga nnyo speed abantu bafa emuteekeewo hampusi okuva leero mugambe nga nti muteekeewo pavement si olulimi lw'oba totegeera eyogera mu lulimi Luganda museewo obugulu